Gavumenti ya kuteka wenongo sereza muteka litaka, ngeyongera mu akawaira akajiwe nkizo no kugenda maso n'enkulakula na mu bitundu yadenga waliwo abantu sekinomu abayinza okugiremesa okusinziira ku minisita w'ebyettaka Betty Omonji enongo sereze eno ya kujjawo embeera n'okugotanya enkulakula na mu bitundu olw'abantu sekinomu okugaana okuwaayo ebitundu ku ttaka lyabwe ku lw'enkulakulana. Minisita tegezeza nti Palamenti singa egenda maaso neyise ennongosereza eno, enteekateeka za gavumenti za kutambula bukwakku mu kiseera ekigereddwa. Current proposed amendment is to deal with land acquisition for public works. The proposal is to amend the Land Acquisition Act of 1965 to allow government to compensate the registered proprietor and land owners prior to acquiring the land for public work and also during the process of infrastructural development process. Gavumenti egamba nti enteekateeka ng'okuzimba oluguudo lwa Northern Bypass, Standard Gauge Railway n'endala ng'ezo zitambudde kasoobo olw'abantu sekinnoomu okugaana okuwaayo ettaka lyabwe wadde nga gavumenti yali neetegefu okubaliyirira. Gavumenti eteekeddwa okuweebwa obuyinza oba enkizo myezi olubaddewo kubanga tutulidde ebintu bingi ne tulaba nti neno Southern Bypass Entebbe waliwo abantu abakyagaaniddewo naye nga ekyo ekibalemesa okuvaawo bwe baziika abantu baabwe so bagamba bo oba babasasula mmeka tebalina ssente zebayinza kusasulamu bafu ereirwe eva Mombasa paka Kigali eganye okutandika eristaka mu Uganda kuba omuntu yagaana okujjawo entaana ya mama we. Abantu sekinnoomu be twogeddeko nabo bategeezezza nti ennongosereza eno teyali badde mbi naye gavumenti eyina obuvunaanyizibwa okuteekawo emisomo okusobola okusomesa abantu enteekateeka yaayo basobole okubaawo okutuuka ku nzikiriziganya ku njuyi zombi okusinga okukozesa eryanyi. Ekisookera ddala kyeyina okumanya property bayaana kakati eyina okujja ne delegation ey'okuteesa nga kye bateesa si kyakukaka kubanga bamanyi nti balina okukkiriza nti nze nanyi kati beni mu kukkiriziganya kubanga nange njagala ekintu ekingasa nga tekigenda gasa n'abantu abaana. Ensonga ey'okuteesa sigirinako kutawaana kirungi okuteesa naye nga ati sinyigiriziddwa nga sinyigiriziddwa kiriwaayo kasita ensonga ebaala teri mu byabufuzi. Wiiki ewedde Pulezidenti Museveni yategeeza nti ennongosereza eno yeetaagisa okusobola okuggyawo kigoye weezinge mu nteekateeka za gavumenti ez'enkulaakulana bwe yali ng'ayogerako n'ababaka ba NRM mu lusirika lwe baalimu ekyankwanzi ekintu ekyavumiriddwa ennyo ababaka n'okusingira ddala abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Banyabafuzi abaleeta amawulire gasasamaza gamisigakya myendowooza z'abantu bagamba bo bali ku kintu kyabo bagala kuwulikana era nga bamubadde mubawulira kyembadde mpadde n'ekizambu ya mama wange Beatrice Anywa mubaka mu paliamenti ate ali paati of gavumenti kubanga wakiika wali ogwo mukono oba ttabi ddala eri egavumenti naye yagambye mbu enkulu tetugenda ekituvu mu tetugenda naye bw'aba agenda ekituvu ayita bwayise n'agenda eruweru n'ayita n'akasongola n'ebirala n'atuukawo ekituvu. Neebuuza singa wabaddewo omuntu ali sitangoni wone yaganye okujjawo entaana mu kkubo era lweyitewo oba ye yandiyiseewo okutuuka ekituko tetugambye nti abantu abakulembeza abadde omuntu by'obuvunaanyizibwa tukwatize wamu baleme okuwa amawulire agaawula eggwanga agasasamaza obusasamaza agaleeta kwegamba abantu okwesitala ate nga kyetuleeta kirungi. Hairati Nakaweesa, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.